Well, tututa kabanga nga tetukola alert naddala ku byokwerinda ebiri mu ggwanga lyattu Uganda. Wakati ng'eggye lya UPDF lyakalangirira ebbanga eritali ddene emabega nti Uganda ya penetratingibwamu oba ya infiltratingibwa neyingiramu abayeekera bakabinja ka ADF, bena bagamba nti ebintu byabwe bya matankane tebitegeerekeka mu bulambulukufu. Wetwogerera nga twolekera ebikujjuko, abantu bakyeyongeredde ddala okufa mu bitundu eby'enjawulo okwetooloola eggwanga Uganda. Mbagamba nnyo nti bw'owuliranga nga muliraanwa alaajana, kiba ky'amakulu nnyo naawe n'obeera ng'omudduukirira. Wakati mu mbeera nga Baganda baffe bali mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo bali ku mbeera ya bwerinde, era nga n'akabinja kennyini ke tuli mu kwogerako mu ttuluba lino gye kafubutuka okujja mu ggwanga erya Uganda nga bwe bitugambibwa, weewaawo nga ndi omu ku abo abadawuti nga haire nti ddala gavumenti yaako noteyina mu mukono kabinja ako, era nga bwe guli mu kabinja ka M23 era akajojo by'eggwanga eryo erya Democratic Republic of Congo. Mukubeera nti n'amagye bangi abeeyongedde okugaddukamu n'ebitongole ebirala ebyokwerinda mu ggwanga lino, gavumenti nate eyungudde abawanvu n'abampi okwetooloola ebitundu eby'enjawulo ebiri ku booda ya DR Congo ne Uganda okweyongera okwetangira obulumbaganyi obwabayeekera. Kyannaku naye nga bwe mbagamba nti gavumenti eno buli weeba n'ekintu kyeyagala kiyitemu, kubanga buli time Kyagulanyi gy'atrying okubeera ng'atandika okutalaaga eggwanga, gavumenti eyiiya era ekola bukubirire okuteekawo nti eggwanga liri mu mbeera ey'obwerinde. Bwe yavudde mu ggwanga eri Amerika emabegako, bwe baatulangiriridde nti ADF mweri mu ggwanga, naye ng'ate mu budde bwe bumu mutabani wa Yoweri Kaguta Tibuhaburwa n'agenda akuba olukuŋŋaana gaggadde olwabadde mu bitundu eyo eby'e Masaka. Kakati nno we twogerera olunaku olwaleero gwe Muganda nga lyeyampulira, ebintu bikyeyongera okubeera nga biranda, era we njogerera ebyokwerinda by'eggwanga Uganda luyite lutambi olutannaba kubeera nga tumanya ddi lwe lunaakoma. Namulanda ng'amabeere g'embwa bwe biri, kubanga UPDF eyogera birala n'ebitongole ebirala ebyokwerinda byogera birala. Tibuhaburwa ayogera birala, wabula ekituubyo by'omutwe kiri nti buli mwaka batugamba nga bwe bakutte abayeekera ba ADF, naye abayeekera abo tetubakubako kya mulubaale, tebaleetebwa mu court martial, wabula mu court martial waleetebwayo ate bannankyukakyuka abatamanyi naye bakwata mmundu. Abayeekera n'abatujju abakwata emmundu munnaaye mu court martial tebaleetebwayo. Kalawo ne twewuunya ne tugamba nti bwebanga court martial ateereetebwamu bantu ba bulijjo abayeekera nga balekebwa ne bayinaayina, then awo value ya court martial yeeriwa? Ekyokubiri, ani aba alimbaani mu ggwanga lya Uganda? Kakati nno mu budde nga buno wenjagalidde era naffe tuyimirire ku eyo pointi yennyini y'okubeera nti abalina okugenda mu court martial tebagendayo, wabula batwalayo abantu ba bulijjo. Tuyongera okudimandinga gavumenti eyimbule baganda baffe ne bannyinaffe abali emabega w'emitayimbwa. Abaana abo mpaawo kibavunaanibwa, ate nga Tibuhaburwa kennyini naye akimanyi nti bwe kuba kubonyaabonya ggwanga lya Uganda ye kennyini y'alibonyaabonya. Abo bonna abavaayo okwogera ne balaga ebikolobero ebikolebwa mu ggwanga lino, in one way or another, babanga abamukubira torch oba oliawo ku mbeera eyinza okuddirira bw'alemerako neyeyongerayo ng'akyabikola. Mu mbeera eno neyongera okubagamba nti mwebeereremu, kubanga tewali agenda babereeramu. Amagye agaali babeereddemu nga bannayuganda nago gennyini buli kadde gakola byago. Kyemuva mulabanga kakati alipoota efuluma buli kadde okuva mu bitongole ebirina okulwanagana n'okukuuma eddembe mu Uganda. Alipoota evaayo tewoomya nnakabululu,
ogenda okuwulira nti amagye gaakaaye, ogenda okuwulira aba Uganda Police nabo beekyaye. Weekend ewedde gye tukubye omugongo, aba Uganda Police beekyanga bangi ne baddukamu abawera, aba UPDF beekyanga bangi ne baddukamu abawera, nakugamba abamu badduka n'emmundu. Era ekimu ku bintu Yoweri Kaguta Tibuhaburwa byali mu kweraliikirira olwaleero ye mmundu bannamagye abawanganguka oba abatoloka gye bafuluma nayo. Kubanga amanyi bulungi nnyo nti ye bw'abanga yatandika olutalo n'emmundu 27 n'agenda awamba enkambi y'e Kabamba, kaakati olwo bannamagye abawera 10 abaakadduka mmagye ng'ate abamu bagenda n'amamundu, bwe banaatunula gyali ne batandika okumugobaganya, amanyi bulungi nnyo nti kyangu nnyo okumuwamba. Y'enkyukakyuka eyo gye yakola n'aleeta mutabani we ku kifo eky'omwanjo, nandiki nga mutabani we kati y'alina full authority ku magye, y'aduumira ow'enkomeredde. Kyagamba nti kino kye kiba kikolebwa era amagye kigakola. Ebyo byonna abikola lwa kutya na kweraliikirira kwalimu, n'okuriyetinga obubinja buno bwabayeekera nga bw'olaba ADF. Obu bwonna obubinja babu creating to create fear, okuteekawo okutya mu mitima gy'abantu. Abantu bwe babeeramu okutya n'obweraliikirivu, baba bajja kweraliikira bagaye nti bwe banaatukolako effujjo naffe ne tufa ng'abayeekera abo bwe bakola. Kati obubinja obwo bwonna yabuteekawo okulaga nti eggwanga teritebenkedde, era n'alaga nti nno ye ng'omuntu y'alina authority ekuuma Uganda tewali mulala. Y'eyo problemu gye tulina. Ate nga ye kennyini yakyeyogerera n'agamba nti ekigaanya amawanga ga Afrika okkulaakulana be bakulembeza okulwa mu ntebe ye yaakamalamu emyaka 40. Kati mu mbeera eyo, bw'abanga ye kennyini ebigambo bye yayogeranga kati olwaleero bye biri mu mulwana awo ge munnayuganda, kiva gy'oli okulengerera ewala n'omanya nti nno olina okwerwanako. Abaamagye abaali badde bakukuuma olwaleero be beekobaana okubba. Era olwo yatulangirira mu lwatu n'agamba nti balina amamundu ge balina okufuniramu ekyokulya kuba gavumenti erina musaala gwa kubawa. Omuwendo ogwali badde guweebwa bannamagye bali mu gugabira bampuuga mbu token of appreciation. Ogaba otya ng'olina ebbanja? Muntu kyagaba kyatalina. Kati bw'oba ng'olemereddwa okkiriyalinga bannamagye ate nga y'empagi kw'oyimiridde ola longo kuvira ddala emabega, bwe banaakwefuulira onaaba ogenda kukuuma otya entebe yo? Kweka okwata emmere n'ogijja mu kamwa n'ogiteeka mu nnyindo. Therefore, baganda bange, mwebeereremu mukimanye nti nno n'abo bwe mutunuulidde okubalwanirira nabo ate baagala kubeera nga mmwe mufuuka target. Njogera ku bannamagye n'ab'ebitongole ebirala by'okwerinda, kuba kati obubbi bwonna obuli reported mu wiiki 2 emabega bulimu bannamagye, bulimu aba Uganda Police. Ate ogenda kuddukira wambu nno baakubye, nga gy'olina okuddukira ate be ba victim ab'obubbi oba be babbi bennyini. Kati tulina kwebeereramu naddala mu bikujjuko nga bino bye tulimu, tulabike nga tuyita mu mbeera eno nga buli muntu yenna ali bulungi. Mbaagala nnyo. Sheikh Ashraf Gutambude naye munonyeko ku namba ye weeri awo wammanga, gwe 9 embeera mweyita etali nnungi, akulombereddwa buli kimu kijja kutereera. Tudingane mu vidiyo eddako, mubeere bulungi, mbaagala nnyo, mweraba.